Tuula ku Galaxy FM, omwana ono ansazeeko olunaku lwaleero n'angamba nti asobola okuyimba. Ne ngamba why not? Lwakusirika ebigambo nina bingi, majani namwera kati mbala siringi. Yingira woyingira ng'oggalawo oluggi, abo baveeko just your vagi. Yita ajati, yita noli aji, ajano n'amajage wali mu garaji. Nze ndi ku podium ate nze jaji, kuba amarapu nkira koteke ne wuji. I'm the future, me the bad, me the past. I'm the first, me can't be last, yo. I'm strong, come check on my chest. I'm the real star, I'm the best. Gwe! Ntuse, kamba tuse, ntuse, barapa mujemu mbuse, gwe, ntuse, kamba tuse, gwe, ntuse, barapa mujemu mbuse, ringi rapa ndi perfect, patwala kusoma mfune seti. Seko ya manyizi shoti kati, iyo combination ikuwa pakati. Mburi omwane unyagamba mfuse what, luka fluka mba vuge mba tuwale neka sangati. Kulupita chikute mwao wakati, laba chikuwa wame sanga switi wakati. Gwe, eno rapu ze content, siva chane we muwaba giant. Ringi rapa mba funi sana petaiti, pampa respect mba lumia zi joint. Mba kuwa left right ndi independent, kamba mba za masati. Gwe! Ringi rapa kamba tuze, bagamba kako kazemba, ise mumba kutude ngamba, vuri omu aswade, rabi seruide, kangange chisode, chusa wabude, mbufula chidede, rapa zibobu kede. Ntuse, ringi rapa, okay. Nganesa zo mvumba, nti ntambula nkataga, savimba ndari imba, ntandiko kujoga, nabatesa wambara na ntandiko bamega. Kulu kutenyu kutabiti, noji firinge, vigambo bindi kujoba, nze bachari na topinga, vuri ampuri ya nesunga, nga gaboziga singa. Singa batesi bada kuni, singa baje kuzunga kazanyo kano za singa. Samba kangisa luga kare tesa ya lokinga. So mutomu kengu ferase kubya draga. Talaga mubanga ninga kana mukanga. Mafude wadanga mbogo dese guanga. Kulukutia dala luga ninga muga. Gwe, gwe, ntuse, kamba tuse, paraba mje mumbuse. Omanyi munseno nje tulimu. Oyinza okusoma n'ogenda n'osoma ebya doctor, engineer, obachi. N'okola emirimu n'egiggwa oba bosi wo n'akugoba naye oba olina talanta ng'ey'okuyimba oba ekintu kyonna ky'okola okusamba omupiira ekyo teri akikuggyako omwana ono aŋŋambye nti asobola sebamanya gw'eggwani bambita ringi rapa olina emyaka emeka n'emyaka 10 osoma omwana ono tumurekodinze vidiyo ng'ayimba mbadde nsaba mugirabe amugyekkaanye mugisharinge era mutubuulire endowooza yammwe kyemulowooza ono omwana oba asobola okuyimba oba tasobola. This is Galaxy FM.